Wetugenda naye saafa, era woba wakufa, newoba tosomira, newoba ofa, okufa lugendo nti buli muntu alina odukola ki, naye omuntu talina kutya, asimbuka. Ate nze nafuna omukisa nesikulira mu bano baganda bokka. Walinga wene ewaffe omusawo nga bamuyita Luwangula. Twamuyitanga Luwangula. Luwangula nga alina muganda we Bikula ne Kibindi, basawo bano ab'ebiteega. Nga Luwangula atuula ku kiswa wali n'ayita akaleku nakagamba, "Gwe Nyamuhanga, jangu," ne kajja nga kabuukabuuka. Endeku ng'erimu omwenge. Endeku n'agiwa omwenge, n'ayita ekirala. Kati nga n'ebiteega tubiraba, era twagendako ewa Kibindi eyo, tugendayo okuzannya, tukulira wamu. Kibindi n'akuba ensaasi ng'akasabo kagaziwa, nga mbiraba. Nga nga kazimbe. Buno obusabo bw'abalundi obumanyi? Waliwo bwendaba obwo nga Obwo butonotono. Katono bwe kati, temujjamu. Ng'akuba ensaasi bw'ati, n'ayogera ne kagaziwa, n'ayogera ne kagaziwa, ne muyingira. Kitegeeza tugenda ne tubusanga nga katono bwe kati, naye bakayingira. Ebyokola gyebiri mu nsi, era abantu abatakkiriza nti amayembe gyegali, abacwezi gyebali, be balina ekikyamu. Ffe twabalaba, ffe tukkiriza nti abacwezi gyebali, amayembe gyegali, era ekyatulokosa era ekitusabye ennyo kwe kubigoba, kubanga tubimanyi nakati, tubiraba nakati. Nze nina obusobozi obutuuka mu kifo nentegeera nti o wano waliwo kawumpuli, wano waliwo ndawula, kubanga bye nakuliramu, okitegedde? Naye ŋŋenda okuti bwe ndokoka, eh? Nze okulokoka nasoma nga eyo Gayaza Kadongo, nawulira akaddoboozi nga lingamba, "Lwaki tulokoka? Lwaki tulokoka? Lwaki tulokoka?" Nga bwenzibirira bwe nti ndaba akamunyenye akava eri, ate ngenda okulaba kagenda kunjokya amaaso, nenta nembuuza abaana bannange, "Nammwe ekyo kibabaako?" Kati Tubeziririza ndaba akamu. Ii, ndaba akamunyenye, ekitangala kiva eri nga kamunyenye. Naye kati maama wange antwala, mu kusoma P7 ew'omwami bamuyita Bazira. Bazira bayitayo wa Anti Mary egayaza, egayaza mu Balibaawo Zone. Nabeerayoko, nabeerako Gayaza mu Kibizi ne Gayaza. Maama wange yalinayo eddwaliro. N'afuuka mukwano gw'abalibaawo, n'afuuka mukwano gwa Mbaziira, mukulu Bazira owa Anti Mary. Kati bwe asengukayo n'ajja kiriniki ye Ekijabijo, n'asaba oli omwami mbeere naye. Kati nga balokola abazuukufu. Kati eyo gyenjigira obulokole, gyentegeera nti Yesu alabika asinga ne ku lubaale. Otegeera, olwo olaba amazima we gali. Ah, bali newuunya, bali abantu baali balungi. Anti Mary oyo gwolaba ne jjajja Bazira bampisa bulungi. Omanye ewantu wogenze nga tebakuzaala, naye nga bakuwa buli kimu, bakuwa ne sente ezikutwala ku ssomero, ez'okulya, bakulabirira buli kintu. Kya Mukama yeebazibwe. Ate nali saagala nnyo kusaba, naye olw'okubanga bo ekibonerezo kye bakuwa, twalyanga, twanywanga kyayi ku makya, ne tunywa obugi ku ssaawa 4, ne tulya emmere ku 7, naye nga tulya balanced diet. Kati ne ku ssaawa 11 nga tunywa kyayi, naye kyayi oyo abaako ebibala byonna, ebibala biki. Kati nga ate asabye tebakuwa ssente eggula byoyagala. Ah, Eh. kati nga olina okusaba ofune Eh. byoyagala. Ate ng'olumu ne ku mmere kuno bamanyi okuteekako enkoko oba ennyama y'emumikebe. Kati ng'ate asabye tajja girya. Kati nga ffe tuteega mmere eyo, oteega. Gamba ekyabayigiriza okusaba kiri ekirungi kulya nti wabeera kulya wabeera ng'olabye enkoko, bw'otaasabe tojja girya. Tojja girya. Nogaa nti, Kati ng'ate okusaba kwabwe kutandika ssaawa 1 ne kuggwa 2. Nogaa nti kambirabe male okusaba. Kati ng'ate ekizibu kye balina, bwe basoma mu bakoliiso, bwe bamala okusomesa nga babuuza, "Oyizeemu ki?" Kati kitegeeza olina okuba attentive. Yadde olowoozaako ku birungi, naye Kati ngenda okulaba obuyimba bwa Church of Uganda mbuyize. Kati awo we nasomera n'omusomo ogwa Church of Uganda, nsoma mbasanyuse. Kumbe ogenda Kumbe ŋŋenderera njiga ebyakatonda olwo bye nakula simanyi. Kati abantu bano ogenda otuuka mu maka gaabwe, bakulaga ebyo ebyobwakatonda. Emboozi eno eya tuyina tuyina engo, tuyina Tekolayo, tekolayo. Wagibabuulira? Ah, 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 Kyabanga kyama. Kyama kyama, kubanga twagenda okutuuka eyo nga newooma nga tetugamba nti ofumbye nnyo jjajja, nga tugamba nti Yesu yeebazibwa atuwadde emmere, nosituka ku mmere. Nga oli ne wakuwa esente tayagala omwebaze, ayagala weebaze Yesu Katonda. yeebaze. Kati ng'olulimi lwa Katonda, omwaka gwe nabeerayo ng'olina odduyiga, obalaba Oba oyagala oba toyagala. Ii, ng'obalaba beeyisa bulungi, balina nga abaana abali ebweru baleeta engoye naawe bakuwa. Tebakusosola, omanyi okubeera mu maka nga tebakuzaala, naye nga ne baba baalidde kyennyanja, ne baba baalidde kafene, bakuterekerako emiwula mu firiji. Oh. Eh, kati nengamba bano abantu nga balungi. Eri wanoonyanga buva wala, buva magombe, ate eno kati nkoko gy'olwanirira. Eh, era awo be bantwalako ne mu eh, gayaza eri mu St Stephen okusabako. Kati nengamba okubasanyusa ebyo byonna nkola kubakola sibyagala, sibyagala, wabula okola kati basanyuke. Eh, era bwe navanga mu kusaba nga neddukira mu firimu. Olaba ku firimu. Nga ndaba ku firimu. Kati bwe nvaayo, naye batugamba nga musabe okufuna sente, nga nsaba sente nenzirunda, oba be bazisuulanga oba Mukama ye yazimpanga. Bamanyanga nti osabye sente. Ate nazisabanga bawulira. Wasabanga bawulira sente nozi. Ewaka fe abasooka okuba ne nayikuntu eyo mubali bawo zoni ngiwaka sente bweziri eza nayikuntu zakulyako. Kati ninga naye Katonda ono akola ebibye nga ndaba byanguwamu okusinga biri. Tebiriiko bukwakkulizo. Tebiriiko obukwakkulizo. Kati bwenvaayo nga mmaze P7 nembyerabirira ddala, nenziramu nenjayuka buto, nensiba amalaasi, nenywa enjaga, nenkuba endongo, nenkola ki, nenzirayo mu busamize bwaffe. Eh, kati noyita engoyo. Aha. Naye kati bwe ntunulamu neŋŋa nti naye bali abantu guuli omusajja gwe bayogerangako Yesu yalimu enjawulo, era nze saafuna kumbuulira njiri eri gye bambuulira. Nze nasituka busitusi nga mpulira eddoboozi linga amagendo olwokuge, nenzijukira ebyabali nava buvyawo nengenda ku kyaki y'abalokole. Eh. Kitegeeza enjiri eri yasigala ekuvuulira mu Njukira mwenkulidde tuyimba obuyimba, obalaba musoma Bayibuli, nawe bakuwa osome, nawe nange bampanga munsome, ne bakuwa obuuliremu. Kati obuulire biki? Kitegeeza olina ofaayo. Kati nze nafangayo nga simanyi, kumbe kindya. Kikuyingira. Ngenda okudda mu busamize bwaffe eno nga muli munda mwekiri. Kati natuuka butuusi buseera nenga nti nkooye, nkooye. Nali musambi wa mupiira. Watuuka nga waliwo wayita nga bajjajja Kiwanuka, noweeraliikirira nti bampulidde nga njogera Yesu. Bwe nabeera eri, bw'obeera mu famire ez'enjawulo obusamize obwerabira. Bwe nabeera eri nga sisobola nakwogera ku kyabusamize, tebakyagala, bangobe, bangobe ewaka. Osubwa ebirungi. Nsibe ebirungi, nagamba ekyo kankireke. Kati bwenvaayo netuddamu netutigoma. Naye kati wewabeerera eri, kitegeeza bino tebyakulumbanga? Aa, nabyo tebyannumba, simanyi na lwaki nabyo tebyannumba. Byatyangayo. Oba byatyangayo. Bo ab'ewaka tebalajananga nti oba bino bitubanja omwana waffe akomewo oba biki? Aa, ne maama wange yali naye abikooye. Nga Kati bimutamye. Eh, nga bimutamye, ate saakula nnyo na taata. Kati maama wange we yabikoowa, kati nga tewali wasobola kunsuhunda kubiddamu, naye nze bwe nkomawo nembiddamu. Noddamu noweekowoolera eba. Anti kati nga emikwano gyonna gyolina gye bimanyi gyakuyigga, mugende muvuba emmamba, mugende ffe tetwayigganga kubanga twali tunoonya nnyama, twayigganga kukola mikolo. Mikolo mugituukiriza. Kutuukiriza mikolo, kuvuba, kutuukiriza. Ate jjajja wange ono ye omukazi yalinga mugezi, ng'amanyi nobaga nti enjobe eyiiye awo, mugende mubitooke, enjobe weeri, genda ompitire gundi ajja agizige. Era ebyalo ebirinaanye wano we byayigganga nga bituleetera ennyama ewaka, oba twayize oba tetwayize. Nga babawa ennyama. Nga batuwa ennyama. Kati simanyi oba jjajja wange yali mu bwengula, naye nzikiriza Yesu mu 2010, mu 2003. Ndokoka, ngenda mu kyaki y'abalokole, kyaki njavu ya musumba Kateera, terina lwadde kiveeraveera, kirina obutinga buna. Ono gwe mmanyi, apostle. Eh, ali awo we nagenda waliwo n'omusumba Kasajja. Ntandika nze muvubuka eyasookawo. Erimu abantu bana, nagisanga erimu bana, owokutaano. Nobeera owokutaano. Nembeera owokutaano, nentandikirawo musanga akuba kidomola, ate nga nze eno nali nkuba engalabi mu ssabo. Kati neŋŋamba omusumba okukuba ekidomola ate naavaawo, kankimukubireko, ntandika ntyo. Olwo otandise okuddira ebyalubaale obireese obukugu bweri. Kati obukyusiza, obwozeza mboozi, oleese mu balokole. Mbuulidde enjiri abayayi bange bonna be nabeera nabo. Oyo kansala bwe yalokokera, kansala Muwonge, asazeeko amalaasi abavubuka. Kansala Muwonge aliwo no meeya. Oyo owa LC5 naye alokose awo, tusazeeko amalaasi, naye yali rasita ng'alina enviiri. Tusazeeko amalaasi awo, abavubuka begasegaseeko. Eh? Kati awo omusumba oyo, omusumba Kateera, yansumba emyaka 10 nga ndaba ekintu kirimu enjawulo. Kati ate ekyasinga okunsanyusa kwe kulokoka, famire ensezi ne zijja, nembaako kyendaba. Abasezi babuuka mu bbanga, obadde okimanyi? Okubuuka kuti? Mu bbanga. Kyentege ndi wano ntudde. N'asituka. Nensituka. Ekyo nakiraba mu church awo. Nengenda mu bbanga nga sirina kwe nninye. Ng'ennyonyi. Ng'ennyonyi. Ekyo nakiraba emirundi ebiri. Kijja kitya? Waliwo famire sijja gyogera yalokoka naye famire eyo ejja baali basezi nga tubamanyi ne ku kyalo baki? Basezi. Balya. Kati musumba Kasajja abaleeta balokoke. Ho, bwe bajja okulokoka tutandika okugoba ebitambo tubisabira. Kyova olaba nze ebitambo nkugamba mbikoba na kati. Obimanyi? Mbimanyi n'amannya. Ti kinene nnyumba, kinene batenda, nabinene, kinene kyekabuwambo, mbimanyi. Nembyawula n'obyawula. Kakati tugoba, tugamba, tulira musumba agamba, ekitambo ojja muvaako. Kati omusajja tetumanyi na ngeri gye yajja ngoye ku mubiri. Zonna asigala bwereere. N'abuuka ayite mu kituli eky'omu kyaki ekyali waggulu. Musumba Kasajja n'agamba mumusabire agwe, mumusabire agwe. Ng'ali mu bbanga ng'akawundo. Yasituka ebigere bw'ati nga tulaba. Okusituka ebigere bw'ati. Ng'ayimiridde. Ng'ayimiridde n'asituka ebigere. Ayite wali. Ng'alengeddewo. Mu mulabba. Anti ekyaki tugiggadde. Musumba n'agamba musabe, musabe agwe. Ne tugaa nti mu linnya lya Yesu gwa. Buli n'agwa nga kifere we mpu. N'addamu n'ayimuka ko ffe. N'addamu n'asituka era. Kati ate awo nga tusaba nga bana oyo yeeyambula ate n'omukazi omulala era naye byamwambula. Kati okukwata omuntu ali obwereere experience omuntu omukulu kumukwata mu kyaki ng'ali bwereere. Aseerera. Abadduka. Kati musumba n'agamba nti, tubasabire basabize nti tubasibire awo. Kati ne tutandika ekyo ne mbalaba nga musaba ne mbalaba nga baalina ebitambo ne tutandika osula nabo mu overnight nga tebasira. Kati baamala ekiseera wano nga babuuse mu bbanga babuuka. Omukazi kuba nkubamu akafaananyi olwo kyaki efuuse ekyerolerwa. Oli ali bukunya omusaba wabuuka mu bbanga bwadda. Wabuuka mu bbanga bwadda. Luvannyuma nnyo olwo kiba kitya? Anti kati oluvannyuma asumululwa ekitambo kimuvaako. Ekitambo kimuvaako baleeta ebintu tubyokye ebireku tubimenya tukoze eki kati ati tugenda okulaba aterera tusula naye mu overnight ne luli yabeera nga ngawunyiriza gayagaya nogamba nti musajja ono naye kati tubalaba basumululwa. Kati oyo gwe nalaba omulala namulaba Sembabule eyo yaliko Bachwezi yagomba amagulu bw'ati n'asituka n'agenda mu mulabba. Lindako n'atuula bw'ati ng'abasiraamu we batuula abayoga we batyo n'asituka mu bbanga awo nga teyenyenyeza asigadde atudde agombye n'amagulu n'emikono agitadde wano. Twalina musumba Kizito n'akola bw'ati n'ayimuka n'atuyita ku mitwe bw'ati ng'omuntu magnet gwesika ne tugamba nti mu linnya lya Yesu ojja kugwa. Kati ng'olwo tewuliramu muli ekiwuka. Ati twabimanyiira kubanga wabirimu. Nali mbiraba obwedda. Nali mbiraba. Nali mbiraba. Kati ono atuuka okugomba amagulu ntebeezaamu alinga eki tumusabira wabuuka wadda we musaba wadda nga tekyogera. Naye byatuuka nga ate ne byogera temutwokya temutwokya nenga nti ne birajana kitegeeza omuliro guno gubyokyera ddala. Kitegeeza Yesu waddala okubisinga ate lwaki bikaaba eri twabiwanga mbuzi nga bitujuulira bujuulizi bituvuma buvumi babwemula bwemuzi ate kati eno tubyokya bikaaba konze eno nja kulemerayo. Kati ndabye wali ekitanga. Awo kwe kulemera mu buki mu bulokole ebbanga ate ffe twagiyingira obulokole nga tetuyingidde kugaggawala tetuyingi nga batunula ng'abaavu abalokole. Nga ng'obulamu tulabanga naye nga tugamba balaba owakasaati akayulisa oyo ye mulokole. Naye ne tugamba nti akatunywereremu tulaba ate we twajjira mu church myaka 22 emabega nga abantu basiiba abantu basaba kati ne tubiyingiramu. Kakati buli we twatambula nga batutwala mu nkuŋŋaana ng'oyigayo ekipya. Kati nze Katonda nkolerayo ekyamagero ekirala kye sitera kwogera. Waaliwo omusajja ku kyalo nga musezi. Muki? Musezi. Ensi egamba musezi. Kati tumusanga mu katawuni tukaayana. Mako, otambula tambula nnyo ekiro. Ova mu overnight eyo nja kukuteega. Mu byaddala. Nange ne mugawo ojja kundaba. Kati olaba luli nayina enga ate kati nga nina Yesu. Kati nina Yesu. Kaakati tuuka mu kafo nja kukulagawo. Akafo kalina ebitooke biyitirivu eno kisiko n'eno kisiko. Kyasooka mpitako emisinde yali antobedde. Ali bute. Nengamba omusezi ono wansuubiza nkumanyi sijja kudduka. Sijja kudduka. Kati kino kye kinkakasa nti ebya Yesu bya ddala bisinga ebitambo. Kaakati omusajja ampitako. Adda mu bitooke addayo ngamba sijja kudduka nze. Kati bw'addayo ngenda okuwulira be bagamba omusezi omusezi omusezi. Kaakati Ava emabega ajja nyimirira mu maaso, nyimiridde nga wano, ayimiridde wali futi nga 10. Akuba mu ngalo, ankanga zaako omuliro. Bakuba mu ngalo nenga nti mbuzaayo ka distance katono okutuuka ewaka. Nziruke nzire ku kkubo, ate ng'ennyumba ziri wala okuvaawo, nze sidda mabega. Kakati nawulidde ku bujulizi nti abasezi babasiba. Osobola osiba abasezi. Kati ŋŋamba nti mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi nkusibidde awo, mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi. Kubanga bagamba nti olaba omusezi toyogera. Nze nafuna amaanyi ne njogera nti mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi nkusibidde awo. Kati we musiba teyasibwa, adduka mu bitooke, yayingira ebitooke awo nga nkyogedde. Kakati nze mpitawo ngenda ewaka neebaka. Kati bano abayitawo abajja basiba endagala ku ssaawa 10 bazitwalanga Kalwerwe, be bajja ne baŋŋa nti omusezi tali wali, tayimiridde mu kkubo. Nengamba nti ani ayimiridde mu kkubo? Nzuukuka, banzuukusa kubanga ewaffe wewaali okumpi ng'otambula kumpi ate kumpi afa mayiro okusanga amayumba. Oba okategedde, ennyumba etulinaanye nga teyabangako bantu. Kati nga waliwo ka distance akawanvu. Kati ono atwala eddagala nga nti omusezi ali wali akankana. Nga misana? Aa, kino saawa 11. Bukya. 10, 11 bugenda kukya. Anzuukusa, nzinyukira namusibye. Kati wamusibye nowerabira. Nze nali manyi tebikoze. Nolowooza tebikoze. Tebikoze. Kati bwe yadda naŋŋamba ng'ekitambo kimuvuddeko, naye nga tavaawo, akankana bwanti ali bwerere. Naŋŋamba nti maka nsonyiwa, maka nsonyiwa, genda kuswala, nina nazaala kuno kuno gwe nawasa, naye ojja kujja ku dduuka lwange nkuwa emitwalo aga. Omusezi alajanira omusumba. Sirina musumba, ndi mubulizi wa njiri. Nga mukwata ku kibegabega bwe nti nga mugaa nti nkusumuludde mu linnya lyekyo, ng'ayingira ebitooke. 100. Saawa 3 nagenda ku dduuka era 20 yagampa 20, nze gusatu nagenda mubanje. Nagamba nti maka ebintu bya Yesu bya ddala konze Yesu olaba jje mu musezi 20, sijja kuva mu Yesu. Ate ebiseera ebyo nali njagala sente, siri bulungi, nenywerera mu buki. Kati ye teyalokoka? Ye teyalokoka. Nga ne banna abantu nga bazibu, amaze olaba amaanyi agamusasulidde ne sente ye watuuka yakola. Kanti kakati abantu bangi wealaba nga omusinza amaanyi ngaga nti oyo musumba ayina ekirala. Jjukira amaanyi amayembe n'obusamize tebusobola kutegeera maanyi ga Katonda, nkola yaago. Era bangi we bakulaba abasamize n'abalogo abo ne bakulaba ddala baliko emizimu, nga bagamba emizimu gibagamba, amayembe gabagamba nti ekyo kiko tetukisobola, kya muliro. Bwe gatyo bwe googera. Tegogera. Tegakimanyi, tegakimanyi. Tegakitegeera. Amayembe tegakimanyi, era bagamba bugambi nti oyo tomusobola. Kati yono mu bwongo bwe kyatwala nti alabika alina ansinga, ansinga, alina omukugu kyatwala, naye ng'omukugu ye Yesu. Kati eyo yonna nga tuvuddeyo, oyogedde ku ebyo byonna, omaze okulokoka, ofuuka otya omusumba? Kati bwe ndokoka, bwe mbeera ewa Pasita Kateera emyaka nabeerayo 10, bwe mbeerayo emyaka 5 tusaba essaala nga tusiiba, bagamba tusiibe ennaku 15 ffenna ng'ekyaki, Mukama ayogere. Kati Mukama abagamba bonna nga we baali bonna nga bwe twasiiba bonna baloota Mukama abagamba nti nze pasita waabwe. Nze yakamalamu 5 ti Pasita Kateera mutume, nti n'Apostle Kasajja mutume, naye yali pasita, nti kati mbasumbe. Olutalo lwali awo, tulinga abasabira obwerere. Yesu mutandise omulwanyisa. Oh, kati abasinga bagamba nti aa, musumba agamba nti nedda, nze nkooye okutambula, obutume mbukooye, njagala busumba. Kati bali bagamba nti bw'oba togiwa maaka nga Yesu bw'agambye, tugenze. Tugenze. Kati awo olutalo we luva. Kati bali abalala ekyaki yayulikamu ebitundu ebyo bibiri. Enkeera tebajja. Kati nze ŋŋamba nze obusumba nali sibwagala, nga ndaba baavu nnyo. Genda ewa musumba mugamba nti omma nze obusumba sibwagala. Gwe sigala ng'otusumba. Sigala ng'otusumba.